Abatuuze b'e Buwambo bavuddeyo ne bakubira umeme omulanga olw'ebbula ly'amasanyalaze mu kitundu kyabwe. Enkya ya leero balabiddwako nga bakutte ebipande biwandiikiddwako nti twagala masanyalaze. Abatuuze batutegeezezza nti bamaze ebbanga lya myezi 3 nga tebalina masanyalaze era beekubirako omulanga eri ekitongole kya umeme ekiri okumpi naye beesulirayo gwa naggamba. Amasanyalaze gamyansa bwe gaddako. Kati ssaawa ya leero tuwezezza emyezi 3. TV tezikyalaga zaafa dda, ufa zaafa, firiji tezikyakola, buli kimu tekikyakola n'essimu tekikyasobola gakyaji. Kanya tugana tulete ebbaluwa ya LC twagireeta natutuma mita numbers tuzireese. Amasanyalaze gatandika gasaaga 12 nga gavaako okomawo saa 6. Kati essaawa zino ne ku makya tetugayina gatemya butemya. Abaana baffe tebakyali revisinga bitabo. Balajanidde bekikwatako kubayamba olw'ensonga nti ebintu byabwe bikozesebwa masanyalaze bifa. Kigambibwa nti ebbula ly'amasanyalaze mu kitundu kino kiviiriddeko obumenyi bw'amateeka okweyongera nga obubbi. Ali Seninde, kansala w'ekitundu kino, atutegeezezza. Tukubya amasimu tugenze ku ofiisi tetufiiriddwako. Bwe malotereza ali mu Buwambo era dakika 2 nga gavaako. Bwe gabeerako emisana ekiro tegabeerirako ddala. We gajja mbawungi gayokyeza ebintu by'abantu. Amayumba g'abantu tebakyalina TV, firiji tebakyakola so nga ate abantu bonna bizinesi zonna ziyimiriddewo ku lw'amasanyalaze. Namata Reste, MRU TV.